yalwala kansa wandibadde omulabirira mwe abaana bafango ni mutujjeko obusiru n'obujega alien skin nze nkubuulira kyewateekawo kyekigenda okwettira lwa busiru byonna obikoze olagira ddala nti yo mbusimanya alina ekintu kyalegedde n'enseka nza nti live naakaziraba yenzijeko ne waya mbusimanya nze najja mu music industry eno nga noonya capital wali ogenda kukola mulimo ki wakwata gigiza milioni 10 wakwata gigiza milioni 15 watuze ebivulu bya milioni 5 bakwochayo milioni 10 ez'obuntu paka capital we milioni 8 tannawera no tusuubiza omwaka ogujja sidda mu music industry yakatemba gozeemo ow'ekisirusiru ow'ekijega sidda mu music industry kunoma ne badda papa togenda papa waffe bye bistanti byokomezaawo kati kyekyakumyawo nga wali otusiibudde guno mwaka sidda mu music mubalekedde nkozeewo kyenkoze simanya biki ne leero bye bistanti byokomezaawo mbutuddeawo tukubaagamwa bambi alieni atuviiridde mu music totwasamira the answers we need are those of the dead omwana yafudde atya ani yamukuba okozeewo okyokulaba nti bw'oba siggwe yamukuba nga tewali mulukwe lumukuba abaamukuba bwe wategeera wakolawo ki ngenda kuva mu music industry kigenda kuzza omuntu eyafudde oba olowooza munnayo oba otuyambye nnyo oba otukakkanyiza emitima gy'abo abafudde Joram we yafa tewavaayo kola video nogaba ne Joram emmotoka emukonyi byasooka kuyitawo ne mumutwala mu ddwaliro n'abalemerera n'afa ne mubipininga ku ddwaliro obwana bone busiba waneno nga butwasamira eddwaliro lyasooka omukola eti eddwaliro simala teryatugamba eddwaliro lye lyali lisa omwana omwana oyo Joram emmotoka yamukonera ku ddwaliro olumala nga bagamba waliwo eyamulwanisizza kirabika waliwo yayise mu ddwaliro simanya ate n'agamba abasawo bave ku Joram afe babiteeke ku alien skin kati science gwe mutandise otulaga kati ow'ekisiru mbusimanya bali mukunnwanisa bakulwanisa gwafudde mabeere gwali mu ttaka mabeere mulinga n'ennagisi mwe ba motherfucker mwana bali mukulwanisa gwali wansi mabeere omwana afudde ali mu ttaka muwoza bali mukulwanisa gwe balwanisa asigala ayimiridde olina kiwundu kyonyiga gwe mabeere kuyasamya agamwa bali mukunnwanisa ndi mu bifo by'abayimbi omwana afudde ali mu ttaka bamutaddeko n'ettaka oli mu bintu bya kisiru kwagamba omuntu waafa mu linnya lyo nga mwaba mukubye nga bakulwanisa naye wali tosobola kitegeera nti tolina kukuba muntu yenna kumutuusa kweryessa mwagala nnyo okulaga ekibuli me am telling you obusiru bwo is going to be the reason as to why enkyawokera ku mata ne batugamba nti alien skin yanywedde obutwa lwaki tonywa obutwa n'otulaga nti bali mu kukulwanisa kubanga twogera ku bulamu muntu yafudde naawe nywa obutwa ogambe nkikoze kwabo abafudde mu linnya lyange obwoza mbu music muvuddemu nyoko gwe tubadde tulyako bagwe tubadde tunywako famire yaabo wona ova mu music ng'omwana adda olinga ennagisi olinga agamba nti obulamu obuvuddewo wova mu music ng'omwana azuukira Nendowooza kati mugenda mukkiriza ebigambo bye nnali ngambagambanga zine bagambanga ogwo gwali enisikini gusiru nnyo ne bagambanga ogwo guddogo gudaawa ne bagamba ogwo gufala gweri mu kyalo ate gusiru biri ebisiru bitoopu kati gwali eni ne gwegamba mbu guyina abaniga bababu tebakyali baniga bababu baali babbokisa baaliko abaniga naye kati balaalu oyo babu Yusufu mulalu oyo babu yavuma maama we nengomanye ekimuvumya maama we ekimuvumya maama we nga mukazi wa mugambye mbu maama wa muloga babu n'akwata maama we n'amukuba n'amusamba tteke mu abantu b'ekyebando muyinza oba mukimanyiiko kuba babu mumumanyi eyo oba abaniga beeyo muyinza oba mukimanyi babu n'akwata maama we n'amusamba naye nga nze ovuma otya maama wo n'ensiga nga ndi kyaliwo kakati w'okubidde maama we yakera ku makya n'akusindika n'okuba kumusooza busozi maama wo nze mba ndowooza nti totegeera mu butuufu n'osooza maama wo eyakera n'akusindika n'akulera emyezi emeka kufangu nti tewali gamba nti oba waliwo omuntu ategeera ebyo bijjulyo omusajja omukulu mu butuufu olina emyaka 4 naye oli mukulya mu underpant za musajja olemeddwa n'okupangisa akazigo omusajja yamanya nti leero ogenda kwambala saati eno nti leero ogenda kutambula bwoti mwana ebyo ebintu tebibaayo
ffe twogera ku mazima ne mugamba nti abavuma mbwarajjonkera naye ng'oyogera mazima. Nze bwe nkugamba nti gwe kijjuliyo desiza nti olina okupangisa mba nkoze ensobi. Mba sikoze ensobi, gamba mu bintu bye njogera londangamu okoleko ebimu.